okusinziira ku mawulire ge tulinawo essaawa eno kitegeerekese nti essaawa yonna Masaka yandiyawula ku Uganda n'efuuka ensi eyeetongodde okusinziira ku bannamasaka bagamba nti balina ebyobugagga ebibamala okweyimirizaabo nga bo era nga bajja kuba tebeetaaga na buyambi kuva mu nsi z'ewabweru ebyobugagga bye batunuulidde kuliko enseenene era nga bategeezezza nti bagenda kuddamu kubanga bazirinda mu sizoni si wabula bagenda kutandika okubanga bazirima n'ozirunda nga kuno bwe banaagattako emmwanyi ekonomi y'eggwanga lya Masaka ejja kubeera y'amaanyi bategeeza nti bagenda kugulawo akatale k'enseenene mu Lwera ate nga n'ekyokuzitunda mu nnyonyi baakigezaako ne balaba nga kikolera ddala bulungi bagenda kuteekawo ekyuma ekizikuba nga oyo yenna n'abatayagala kulya nnamba ajja kuba atwaliza obuwunga olwafumba obuje okugattako n'oggo ya kawunga embeera y'ebyokwerinda e Masaka tegenda kubanga yeetaagisibwa abaamagye wabula nga abasawo abaganda n'abasezi kino bajja kubanga ate bakikolako. Thank you.